Follow figure. Oba follow bisasiro. Oba follow mabina. Oba follow kasasiro. Yavuddeyo n'agambo muganda we yamulwepinga. Follow figure. Yagambye nti muganda we omulenzi yamulwepinga. Mubikata bya lumonde. Jebega dangira esawa ezisukka musatu. Eno story full figure yabadde wako. Nze nali nakimanyako dda nti actually full figure muganda we omulenzi yamulira mbikata bya lumonde. Ere naye kambeko byenkira lifayinga omuganda wa fulufigo omulenzi siye yamulwepinga wabula fulufiga ye yalwepinga muganda we omulenzi era begadangira mbikata bya lumonde ne bazaala n'omwana. Nakangubi aina omwana mu muganda we. Storoji ojiwulira bulungi. Full figure yalwepinga muganda we omulenzi n'amuzaalamu omwana. Era ekintu kino bulijjo abakimanyi mukimanyi. Nempaka fulumazi fuluminio bwe yavuddeyo n'akyeyogerera. The full figure played sex with her brother. They produced a baby boy. Kakati full figure nga tonnamanyira bantu badde mndowoozo yina ebizibu ebikumala omwali ekyokwegadanga ne muganda w'omulenzi ne muzaala n'omwana era wavuddeyo n'okonfesinga gwe mwennyini. Vidiyo mwagirabye nga full figure agamba nti beerya ne muganda w'omulenzi mu bikata bya lumonde. Okusinziira kunoonyereza kwa poliisi kwe yakola nga full figure amaze okwegadanga ne muganda we kyazuuka nti full figure ye yalwepinga muganda we era ne beezaalamu omwana. I think ekisiraani a misfortune ebimu ku bisiraani mu nsi kwe kwebaka ne muganda we. If you sleep with your sister or brother, that is a curse alone. Ate sinachindi, wemba muzadde n'omwana, icho kisirani. Iro kuchimenya, to break that curse, right now yetambulira ku full figure. Okumenye iyo curse, yokuzala muganda w'omwana, wetaaga kusabira. You need the prayer. Ati wali we mikole jikolebwa. Nadalanga webase ne muganda wo. Mubaganda kintu kibi nnyo ise kasi. Chikolimo. Ati nebola.